Bannaddiini abatali bamu abakulembezesa abantu sekinnoomu bavuddeyo ku muze gw'ebisiyaga ebisensedde eggwanga. Okusinziira ku basawo, ebisiyaga bya mirundi gya njawulo era birina obulabe obw'amaanyi ku bulamu bw'omuntu olw'ebirwadde ebiyinza okusaasaana mu babyenyigiddemu era basawo nabo bongera okubivumirira. Omusawo Leila Halima alaze endwadde ennamutta eziteeka obulamu bw'omusiyazi mu Matigga. Obuyinza n'okumuluma ebbanga lye lyonna erisigadde bw'aba nga tafunye bujjanjabi bwa musawo nga bukyali. Wadde ng'ebirwadde bino byonna n'atali musiyazi asobola okubifuna. Singa abeera mulagajja bwobanga yeenyigidde mu mize egitali gya butonde, wabula ng'ekyenjawulo byonna byewalika, wabula birina ebibivaamu ebinyigiriza embeera y'omuntu. Ebirwadde bino byonna bye bankunyonyodde from HIV to human papillomavirus to genital herpes CV. Ebyo byonna, it's a combination of different microorganisms. Ziri ze nkugamba nti there are viral infections, there are bacterial infections, there are candida infections, ate kuliko ne parasitic infections. Kufunakifunamu mm-hmm. bino ebirwadde bye bantu abaali balwaddeko oba abaali balabyeko ku ebyo mumps oba ebi skin infections ezo ziba ziriko ziba zibawo nejja mu ngeri ya rash endala zijja mu ngeri za lesions okutututu oguluma buba buluma unsensible to touch ate nga efulumya amazzi gabagabagagaluma. Ono agasseeko nti ebisiyaga tebireeta birwadde byokka, wabula bireetera omuntu abiri ekizibu ku bwongo engeri gye kiri nti abasinga babikola lwa nsimbi. Ababa babeera mu kikolo kyekyo kya homosexuality tebabeera nti balwala birwadde byokka. Your dignity, your mental health is literally affected by this. Kubanga ono agamba nti si kikeereza eri muntu yenna eyenyigira mu mize gino okugivaamu era n'abasaba okwettanira obuyambi bw'abasawo abakugu babatangaza engeri gye bayinza okuvvuunuka ebizibu byonna. Oba wakabigendamu oba obimazeemu emyaka. Whenever you set your mind, kubanga olaba endowooza yaffe, whatever you tell it is what it does.